뭐하고있냐? 뭐 세레게레 훈냐? 하체이가 오레지! 미윈다 오레지 오모차! 뭐 개세코! 다운쉽 러브네이션! 아나토아레 고모코아노! 도라테리라! Okay, Love Nation, Matalaga Mkwano, Abajanze, Sophie Tavi, Miss Kaivi, and Yongela Nate Mkwano Bwange, Hukubo Zako, Ina Jesu Zokwanga, Tewo Tumde Chabasa. Onakure, let's talk about appreciation, Okusima. Mwini mwabanta wa munga, ni womukolele chine, womukolele chine, womukolele chitali sima. Nga boba jabwe mitima jabwe, joba jikola, chobate jikutu, chobate jikola chi. When it comes to giving. Kubanga omukwano tunorida nti okuwa muno like giving nacho kekamu kabonero akalaga muno nti omwagala it can be gifting birabo ne abantu abamu tetukola chi tetusima tali muntu ayagala munne natayagala kumusanyusa mukumusanyusa mungeri yokubako kyamuwa naye abamu muno waguwa ekirabo kyoba ekintu ne kabaka sente mutandika okugerageranya ddala abaana abawala olwokuba boyfriend wa mukwano gwe ye yakugambye buli wiki aina kyamusuulira ku ssimu n'owa bambi olumu sometimes ayinza okuba ng'ayagala naye ng'obusobozi tebukola ki talina busobozi bukikola mulimu n'abawala abamu nga ssebo muzira sente and by the way I was one of those people ngamba nyina okuzira nga nkugamba zeotompo bwe busente bwe butono I was one of those people bikolanga anti kakati nafuna magezi agategeere nti waiwo kyebayita okusiima kubanga omuntu okuwa akatono kayinza kitegeeza nti tayagala kuwa olumu kyaba alina kubanga waliwo n'abalina billions and billions of money nga nawe sente yaabwe tosobola kujulya togimanyina bwewooma nga tebalina nga balina emitima egitali migabi nga n'olumu aba takwagala naye omuntu waabanga akuwadde Delubanga kwa ate ba mutolinda ye kati for example bakweza kasene tolinda ate yazi kuweleza banange toi sona gura kwa airtime e kama unoti banange sente zituse sente ze no linda ku obotu lazen chokola chi tosima tuyikwa kusima ko banange muntu kukula woza ko nabake ekintu kya kukolera ne bakabakalabo bwe kati abalaba basobola kuwa emotoka nze sobadde kuwa kasati kenina bwendi funa musobadde kuwa katete nfunde kuwa kagato tomanya bwendi funa nange ndi kuwa ebisingo bebyenkana ebyabali balala bewe gomba banange tusimeko kintu kulowaza ku muntu nomu wako katono kolina techisangika banji mubalaba abachala nga ino mwami aina sente nga naye awulira mpulire mu banneiba mu mikwano Banja aba wala abasaje amuna afunaga mukazi sende zete zivayo ninga ate nawo mukazi ne oyina katono kosero kuwa ku muntu go yagala nze banawo mukwano ngatompa love when you can't give me anything amazema tu for bat onjagala love is giving muchala mwami obanga tebaina che bakuwa anything tebakuwagala I'm out turn it up Love is not a bed of roses. I love you, and I will never...